NBS yenyine kuteka mu video mbo simembo yogera mbo ekola ko interview eyo sibanyi bakusanze ku kkubo sibanyi mbodoka ye yase sibanyi mbo ate sibanyi babimado onyonyolani oyo nyonyolani so interview kyazikola tonyonyolera ddala kati tonyonyolezo mbwa ayiniti NBS ku TV kuokola yekwokesa muba kusasira mu yedavu ya brother wala okumanya bakwokesezza abaku TV kuokola ngalinga nja kuzanti no NBS katsi nze yo my brother nkubule this is the last time wengena nokuogira kubanze kingenda ku advise va mawulire va mu mawulire tebakuseka muna buvizi unze nokukola interview ngeyo mboyo giru biki munalo nakutadde mwaka nguna akazinda lomba kubuza mubanga kidi olwadde simanyi siriye munayo nyonyera mu myaka munano tonyonyola katsi NBS ekokisa yagala mawulire Aja kubera okumanya katsi oli musajja muzibe olunaku lwe yatula nti nno ina akawuka NBS yakunganya abayimbi bonna bannakatemba ne bajjako interview eyongera okukwokesa kuba yeyeno kyekyeronya just mawulire ge publishing MC Katsi wake up TV ekwokesa yagala mawulire tali kukufaako ngugambe mugando yajja n'alimbalimba wano nti olyokke osanga ddagala sibokinomera kikola just bantu kuvaako bakutwale twaleyo munda bakwere nga bakulabirira nakyo nakirabiyemu nakirogeddeko neddagala sinekitegeera nti era siyalaba nti abamedia bajja kukutangira buli omwagala ka interview nagamba nti olyoka abantu bakuveeko bakuyise eri ogende mu ddwa paka kiwedagala si n'omuntu egukebera ebyo byobulwadde kumira eddagala lyo mulimba nje mulijja era jjo mu Uganda saturation mweriri naye omuntu gwe beetaga osooka okujjanja basirimu yasala Sikuzo zokubala sirimu nova ngova Unabasenga nyanga 19 ko jali nga 20 Nwe kutala kumalalo gwenda gonna kusoma ko ngambo sirimu tulala musujja gwa tulala wafe tulala bulwadde bwa baziro obwo Sikuzo sigira kudamu manyi ko zabisho ate natira katsi Interview wakoze yekusibya wano ngoli bulanya Emyaka munala gyobadde omanyi nti oli mulwadde tojogeranga mu public tojogeranga egyo abantu bangi bayinza okukubya ekigo wansi n'okwetuza era manyi muli basire kwina abasiridde obufuli kati bwagezere busiriramu kweti for a moment bwakulotizi basire kwini bafulotinzemu kwa obufulifuli nabusoka bwesiibasiba mukone bukulotinga ne bufulizinga nga batidde If you make such big statements, one of Europe solo kusango mwana nga yesu de mu train. Mugamba nti no baddo manyi nti oli mulwadde for 8 years mulimu abaana abagenda bakuba mu ekibalo mu bangero mwe bakutomerera muganda ngo manyi abantu abagenda okwesiba ku muguwa. Keya fulunga abantu bakujjako interview bambagala mawulire. Nze muganda onzo kubulira amazima. Wali ne bagulu nedi wano mwami yanda ni wano wade bagulu nedi nena abo NBS ne bajjayo bunne bakoleko interview gulu nedi cha wane wagunde omukombi wemmana kuzi gulu nedi naye buna awuza mu Katsi muganda wange toiso Katsi it is because of Katsi ogenze randa ni gulu nedi Biti byogera mu kamera mboze Katsi yampanga yo 10 bakuokesa gulu nedi omukombi wemmana n'obumwa bwa mu myuka siba bano basire kwiri na baba lwadde bo basibazi na bibaramu Don't you have the moral to comment about HIV? Never seen a rucus. What's the money pitira? Gwani gulune di gwe nawa ozama. Ratsi muganda wange gwe. Tosibo yagazo so wadozi nazina bakazi babasajja abalwadde. Abantu baba ina tent. Zara tubamanyi. Dole tuba manyi nabo badozi bakazi babasajja abagaga balina sen nabo nga balwadde. Oli awo sibe bujjula ga nyonyonyolani mazi. Gwamgombi wemmana tena bagera ku nsonga ya sirimu. Naga 19 oli awo oli kubiseka kazi bikulu binache yombeke. Mune bamugebera nyosa oyagala nyo kamera nno yanga tera nzijja kusanga. Gune diva mu kamera. Laini zange zijja kusanga ogenda ho mpola.
bakutadde NBS yagala kugulye gulunedi omwana katsi yakutadde ono mu bino ebintu king manyi king of the mic bebadde eranda because yalonyeza abavubuka abatambula wachi goza ozati fikifa mic abizigano byogere bamuboza muno yogera ku bya katsi NBS yemulabisa bambi omwana nzo nawonyeza ndi abadde interview ngade nakazino ka NBS omwana omulalu gola basimu amulinnye ku mutwe nga muri ku street mugenda buno mukola ko interview ali nembusapatu Muwani is the king of the mic. Omuli omwana byayogere ebigamba kugabuba mujja temujje. Emmotoka yange so yinjoga ne Katonda. Mula mu mwana obudde bwagenda ku muntu we. Kasi yali yavaako dde emyezi mukaaga. TV omwana kwakolera. Mweke nyini bwanze okumulabisa. Mulwadde. Si muno obulwadde waffe obwa sirimu obugenda tukanga. Bwalinnya bwasala omutwe gwavaako yetaaga kujjanja mutwe. Kakensa kye yabagamba nti omwana yetaaga kugenda mu ddwaliro. Muvumba Kakensa. Nimulabira nti musajja omukulu alabira wala. Musajja mukulu yabagamba. Kino kikyamu. Ekyo kubona ogamba nti nno olina sirimu kyakabi. Ekirina buzibu ffenna tuli balwadde. Tetuyagala tutulako ekyo kya sirimu. Sirimu ali buli wamu. Miliyoni embaga mu sirimu nigale movement miliyoni emu emitwalo ana. Abadde ba sirimu. Tetuyagala tutunamu ekyobulwadde bwa sirimu. Naye ekyomuntu okubanga tegukula. Kyetuvaako ekyo bo kyesaama nabo. Emyaka munane wajogedde emyaka munane ogimanyi ejo. Nali ku video kuno Star Wars nayinza okwetuga. Emyaka munane ogimanyi. Nakuddaabira ko lokogera amazima. Naye emyaka munane omwo mbangu badde okimanyi oli mulwadde naye ngwadde sexual active ate ngotokozesa kapiira. Obeera madala. Wane Bulaya obeera munda. Wane Bulaya obeera munda rasita. NBS mulekerawo katsi kyenkusaba kiri kimu. Zengena asema nakwogera ko rasita mwana. Wabajja mu bomuvubuka esanyukira kulwa muvubuka zenga siwe kiri. Nyenze ndabanzo bizo zebakozesa naso okola. Noonya abasajja bulaba nti balwadde. Nga supercharge abavaayo. Genda bakujjanja biso omutwe mukoleka gundi kamwa okali yawo kasako kamwe mutambuze enjiri mutambuze okuyigize mu bikula abantu obwongo mubasomese mugeje bayinza okulivinga mu HIV positive nga batambula mu bulamu obweyagaza obulamu bugenda maaso era ngera wayogedde n'ogamba waliwo abalwadde ba kansa mulwadde nga malaria of course oli kituufu naye bino ebintu bikokyesa olina abaana. Nigga, NBS is responsible for your downfall. NBS is celebrating. Baya kala dao. Nzinga kola kume NBS era kugira kwasi ko badokola. Kati kwa chebagala mufetu kwati bwe ndike kina kukwati bachisa. Wo lensongo bulwadde buli mamuntu mukulu. Bakwati ba mwana mutonga gwe balese munsi, bago bakutte, ne bamurepinga ngo omusajja amurepinze mulwadde. Baffe tuli bantu bakulu abasajja evulaka ffe tufuna obulwadde nga gwe yabudde empale n'ogenda onoonya ensolo gy'ozijje gubavunaanizibwa ensonga kiba gamba tukwesa akapiira. Uganda ina ebyokukola bingi nnyo okusinga okukusaasira. Naye bayita mu kitu ky'okulowooza nti baagala bakusaasire kumbe bakulabisa. Bakulabisa. NBS ekulabisa. Bano byeteekateeka byonna bino obusimanyi buli kusaasire bakulabisa bo baserebulatinga. Gwo video n'ogamba nti nno olina sirimu ne baleeta abasaawa babba message enva kwogereko badduka emisinde ne bayita ba message ate nno ba message semakula bakomentinga bajjo wanita akawalya badduka emisinde okunoonya buli muyimbi ne TV kye gy'okolera edduka okunoonya abayimbi bakanage okukubagako bawogere ku status yo. Abayimbi bagana okugaana abamu nga TV egamba kusasula ssente okira ku constitution ya MC Kati. Gwaba jojo walita kaole mama w'abayimbi naye akwogereko. Bw'omanyina nti nekino kino muna NBS ekola ki? Okulabisa. Tugende Walema. Watujja tusigalawo wano. Tugende Walema. Watusigalewo wano. Conflex ne vodka. Vodka takuba n'okuvuga olw'eggulu ngene. Nyenzo y'embalasi y'abaana bange nabagulidde embalasi ku Christmas.
Edikenzo kwagala nnyo wakazi nokola post n'ogamba oyagaliza omwana wo oyagaliza bulungi omwana wo amazaalibwa n'ogamba naye wakoma kumulaba mu bifaananyi ng'abalala kino kitegeeza ki kino kitegeeza omuwala olema takukkiza kulaba mwana omwala olema takukkiza kulaba mwana wakyambulukusa togamba twegede kulaga kukiwandiika bakidikanza omusajja musirisa yo ebintu byabe kwatambula tegede kubagamba nti lemba tandetansiriza wusi kulaba mwana naye bagambe nakoma kubala mulaba mu bifaananyi ng'abalala awo tugenda osimba wakati. First and foremost, me don't want big up every bombo clat woman in golaba video no ngoi. No man no musajja nengo kirizo omusajja tata wabana okulaba abaana be big up. Nzira mu statement yen. Bobani mukazo laba video yanga ngo kiriza tata wabana bo okubeera nga bakyalira abaana bo big up. Oli wakabi nnyo. Semwe. Bobani mukazi ngoli ya ngo okozesa omwana ngena kudda mu statement eno sagala mu nkwate bubi. Bobo oli mukazi ng'oli eyo ng'okozesa omwana okubeera nga omukozesa nga ttuulo oba ng'engabo okubeera ng'obaako engeri gy'oyagala okubeera nga ovuunika omusajja oba you make him to feel some sort of way nti oba kale nkulina nga mubeesinga kulava omusajja gy'aba n'abaana be n'ogamba tojja kubalaba naye nga gwe kyoba oyagala just kubeera ng'omulumya. Sigenda kujaji nga wayinza okubeerawo ensonga emu oba bbiri. Mayinza y'akasajja kagezigezi nammwe sijja bajaji nga wali sensitive awo. Kuba manyi mulimu abakazi ababeera ba video yange nga mukimanyi. Abasajja babayisa bubiri abalekera abaana. Tojja najja nga azungu amaze okufunamu obusente n'ebirwadde mbaga kuyigira mu bulamu bw'abaana. There you have a reason okukyaki omusajja omusokola omublockinga. Kusinza ku ngeri yakuyisaamu. Awali sensitive. Omusajja engeri gyayisizaamu omukazi yonna ye matalinga engeri ki. Ate wano n'okwegenderezaawo nnyo. Nzose mwete ngena kudda musagala mu nkwate bubi. Ngino neebazizza abakazi abakkiriza ffe abasajja nga nze ndi single daddy. Tweyawukana ebibeerawo by'omukwano ebibeerawo obuvunazi bwange tebukoma era bwe ntuuka nga kyenjagala okulaba abaana bange lugiruba lugguli. Oba musanzalire boyfriend we mbuuka ababuuke nga benze nendaba abaana bange ne mbagamba kifuba kigenda abaana bange. Awo obuvunazi bwange bulamu bwe bwagenda mu maaso nga leema w'omulaba n'ekiyitibwa omwana zolugirubeera lugguli. Boyfriend wa baby mama wange asagezako okuteekawo embeera wajja okulaba kye bayita firimu enjogere. Era kimanyi bulungi bwe nkuba engombe akwata bu festival n'adda ku kompyuta. Taata w'abaana zamanyize ndi mawaya. Bwe bazize bazize. Lwaki? Mama abaana yawukana emirembe. Tugenda genda mpola mu vidiyo eno. Mwawukane bulungi nnyo eba baby mama bammwe. Mwawukane bulungi eba baby mama bammwe kikuwa enkisa y'okulaba abaana. Eyo n'omusajja nga wenna oli eyo nga mulina enkulagana maama w'abaana. Kuba ekisooka kiriwo kiti. Omwana buli bwe mwawukanamu abazadde kirina ife gye kimuleeta ku bwongo. Obadde okimanyi n'omwana okukula ntalina bazadde be babiri kirina ife gye kireeta ku mwana. Kale gwe ng'omukazi okimanyi ebyammwe byagaana naye ng'oyagala obwongo bw'omwana busaze nti wandireetaza taata w'omwana abeere mu bulamu bw'omwana okola ky'amaanyi. Naye gwe akozesa omwana okulumya omusajja era nawe sijja kukunenya wadde kikyamu. Oyinza okuba waliwo omusajja bye yakkula ne bikunyiiza naye mbadde nsaba ebiseera ebisinga nti bw'oli kuba tooki maaso eno n'otunulira ku ani asinga okufa ani afunamu ate atafunamu kuba omwana atafunamu. Esaaso tuyinza okudda ku kya Kenzo Lema naye ng'amaalu yasinga okubeera mizalimu. Lwaki? Alina abagaga abazadde abasinga bonna basereebu. Ekisooka buli omu alina ssente naye yalibadde awo tasobola kubeera nga bazadde bonna bamwagala bamukayani naye tasobola kulabayo omu. Look at this kind of madness. Brought up by a vagina and a penis. Sindulo sikozi mu science of nola bakadondo kafodongo. Ebivuga nola bizadde ebimu ebisirusiru. One is rich, another one is rich. Another one is famous. Another one is famous. Onalina erinya. Both of these are millionaires. They have one child. Tasobola kubeera ku side yemu.
Nega mulimo mwana w'omwavu mwana w'abasiba wa tata ne mama. Tebalina kyakulya. Then you look at Isache. Sikwesoga baby zada bambetaga kuba nampi. You look at a fool here. Ku internet ngagaba muzandi timu lema. Zandi timu kenzo ku ky'omwana. Ani afirwa mwana yafirwa. This is a vagina dependency syndrome. Maybe tell us chabyagali yako darazi. Kasi yabera mwene nunulira obulamu bw'omwana omanyi omwana omuleso otya omwana atambulira mu layirish mwe muli amwesiriwaza bwesiriwaza muze kannomye omusajja nono kaakowule ku Facebook ani asinga okufunamu mwe muliza okudda mu bidwama bya mufintu wala sayidi nenze nga nze omuzadde manyi omwana wali waliwo abonaabona lwaki omwana amanyi yazalibwa bagagga baana bonna bamaanyi bazadde bali powerful lwaki okubeera tosobola kulaba ddandi biliyoniya waki asiba mami biliyo noti ndagambye Ssebunya ne ngamba Ssebunya this EMN nefa abasajja kikokatalako kwandika kubika kiri kimu cowboy yenanga oli eyo ng'okimanyi oyina omukazi mujja na nnyina oyajja n'omwana mu nnyumba yo EMN attack fuba nnyo okulaba ng'omukazi omubulirira nga Sseruganda mugambye musajja munnange yandiitaze okulaba ku mwana nawe lole kakatako lekera okwefula nti ng'osobola okubeera biological kid because you can never be that pussy one. Tari musajja alibeera mulamu bw'abaana bange ne yeefuma nti yabazaala nti agenda kuba walaavuze gye ngenda okubawa gye nnyinza okubawa nze yabazaala obeera maziga mu ttako you can't do that. Naye ng'omusajja alina amagezi otulako ku wansi ogamba ne bebi kiribwe ekitibwa bayagala okulaba ku taata w'omwana mukkirize enkizo oba empagi etandikira kuggwe kubaka essaawa yo omukazi teyeetegerera yasalawo akuwasa abufuge mukyala Ssebunya kitegeeza Ssebunya you have the full responsibility okujjukiza Lema this is wrong. Ababiri abiri munampona mmwe simanyi munampona Siza kuba musajja neetula mu nnyumba n'omukazi ng'ajja n'omwana nga tate wakyagala okufaayo n'ensirika because niyo okwambala engato z'omusajja oli n'omusajja batalina busobozi oba tafaayo then amooke nsobola okutula n'embeera comfortable nga mbooke kiri okke then okutula obutuuzi oli n'enfuuka omwami ngamba ziri firimu zaabwe sijja zingira naaman ngwagwa omusajja obwagoko n'ogamba baby jangu mu kisenge omukawboy alina obusobozi mulimu abasajja batalina busobozi mulimu n'abalina obusobozi tebagala kufa ku baana naye wabanga ayagala okufaayo gwengage cowboy gendawo ogambe mwana ebaby omanye ekiriwo kyali alaba omwana we nga nze cowboy nze wenjasi bwe ndiyingiza omukazi mu bulamu bwange ng'alina omwana nga cowboy taata w'omwana andaba afaayo nja kuzza baby wali mugambe mwana gwe baby olira ono omwana nge wabeera owange kiba kinnoma naye kyeba tukola cowboy wabanga okubeera mu bulamu bw'omwana mumuwe ku ssaawa yonna zawabamwagalira kuba alina obusobozi alina ssente simwavu nti agenda mulabya ennaku is a superstar abeera lwafuna abeerako kuba tukoleyo ennaku nzira ajja munone aleme komplain kuba alina obusobozi. You understand? Tukyali kulema tugenda mpola kandilama omulimu bwalina bwe munoye big up Lema semoyo baana bagambe nze nja kubagira Kenzo unconditional emplubeerera nja kuba kusaidia Kenzo watyo emendo omukazi yenna ng'ayingidde obufumbo obupya ng'amadiike gakola bulungi nnyo nsubira ajja wakiba nti Ssebunya oyagala abaana Lema ajja kukuwa ababo naye nze kimanyi otosobola kubeera mu nnyumba mirembe ng'okimanyi mulimu ensasagge y'omwana gwe nga gwe kwata mukwasi musajja omugabe munnaayo alina akanyirinyiri Ssebunya okufuuka cowboy owakami surprising ku mukazi mulage nti ngina kuwulira enkizo abasajja abasinga basiru kankuwayo enkizo munanti azavuga nkwagala nnyo big up magi kwoli mira atwoki mumbeja kwoli mbalaba London bwakabi nnyo enkizo nziramu zebasa atusedde ya big talent tete mummanyi enkizo yukwagala omukazi ng'omusanze n'abaana omukazi ne bw'omulisa amazina eyagala omwana wajja kwebuuza omukazi ne bw'omupa kyempi naye ng'omwana gw'otaazala omukomba n'ebigere gw'omunazi omukazi ajjagagabadanga atono kawoomera ze simulabanga okwagala omukazi okumubalaavu ngenda kuba wakki mwenna mwe bakawuboyi abali eyo ng'omusanze n'omwana yagala omwana gw'otazaala this is what these smart muchirazi do the likes of Ssebunya
ayaga nti ndayagala nnyo amalo n'okusinga amuzaala lwaki kakino kisuula leeme ddalu nti dema ne wagamba Kenzo ali ku gate ayagala mwana ngenda kutola salaamu tamumuwa ngenda kutola ku salaamu bebe wekera nga amuyingiza olugalo wate bana atwazikayo dio mwana taje kumutaikayo mwana Kenzo ajja kusigala ku gate ng'akuba ngombe ngiramuza ataddeyo olugalo mu the only secret era ngena kutiba bulire kino the only secret omuntu watwalira omukazi w'omwana kwagala mwana ono wafuula nti gw'omuzaala omukazi agwa nnyo eddalu buli bwalaba omusajja nga yagala omwana we bwe yasindika naye nga si yamuzaalamu kibeera kyansusu kati luseemu nnyo bina kyo kyatwakola mu makongo nemmanya mu vidiyo gyasooka okukola mugamba mbunvumalema nagyogera kati mira nzokiraba nabagamba amaka gasebunya tegajja kuwangala lwaki omukazi asinga omusajja oyingiza se naawe wajja kujja kuba kati manyi sebunya wali kyali at this point ayinza okuba nga naye alimu olumaidi me bamufuula maid leema ayingiza okusinga sebunya waliwo ekikyamu usanga ekisebuka zaabo balakazi abo kyankalanye ne Kenzo igo nga buli omwana aba ayingiza ntagala kuyingiza nnyinyo nasiiba ku nnyonyo nasiiba kwayimba ku mbaga ennyingiza naye bantu ereetera abantu okukubagana kati muli baakadaali kati kasebunya kasajja kayaye keefula nnyo akagala bwe buvidiyo bwe olabanga amaala ayina engeri gyahagingamu sebunya bwe buvidiyo bwe mwalabanga amaala ayina engeri gyahagingamu sebunya gwezi gamba sebunya yazaala amaalo I knew that was a problem lwaki ekyo kyazibula Kenzo these women don't joke with women omukazi omunyiza nagenda gaba omwana we nerinnya ne bali mujjako omukazi akola revenge n'agaba omwana n'ogenda okuddayo nga nerinnya lyo baali muwambulamu dda bamugaladda mu kiko ekira byobola bagamba tolimanya maama tolimanya kika kyoliko kyomanya kitu baaba okasaba nga akyali ku nsi okyasobola okubeera mu kiko ekira mwemekaba tulabye bageze bagraduating maama nakkuba akamulaga munnaye nkubuulire nagenda enjagala lukyolo nga fite bakisobola kukiza kitaawo nengera nenkwata olubuto nemisiba mu family siye kuza nendagala ofeera obulamu obulungi mwemeka betulabye bakola testimony wano mukwanjula mukyalo okwanya balina taata omulala maama nakkuba nakakutema nti munnanga abo bali bakopi bali bameketa amanyo naye nkuzadde mbasezi nga tesobola kujja munegaba mu bagagga don't joke with it so kibaita omukazi kibeera ddediri ate omukazi akola decisions nga zibisene bisinga abakazi abasinga sibonna mulimu abakazi abagezi big up siembwe oba oli mugezi nengamba abakazi abasirusiru nga mulaba vidiyo eno mulimu omukazi akola decision ogamba naye mukazi mukanga ndange onasiza nnyuma omukazi buli wanyiga akola atwala drastic measures nasooka akola omukazi nga nalumya omusajja asobola n'okuzina kitaawe Sezaara omukazi nga anakulumya nekitaawe amuzina ng'omugyeko wayo omukazi essaawa omukazi gyalowoolezaamu okunyiza omusajja byakola tosobola kugamba bwe baba basobola okutuwa nagamba kino okoze kyaki abakazi manyi musobola otuwa nemwebuuza kino kino nakola kyaki omukazi essaawa nga ananyiza omukawboy akusobola okukola kyonna omukazi osobola okumwagala tudde n'omutwala byonna yonna n'obimukola n'omulaga ennyanja ekira ku makya n'akuyisako omusajja omulala nga takyakujjukira omukazi nga yavudde kwakugobya omukazi bikyabo omukazi I used to think waliwo ekiyinza okumatiza omukazi tekiriyo omukazi asiima busimi mutima n'agamba gwe nkwagadde tuli kimatiza omukazi ogenda kingamba kyekimatiza omukazi n'atuula biri ebisolo babitonovola babijja mu mbirizi yaffe kiki kizibu teminga nze manye ebintu tosobola kuteminga ku nsi bye ebisolo eby'oku nsi olaba n'empologoma omuzungu agijjamu amanyi omusiba muziraba mu keeji ne bateeka ku Facebook nga zibeefuulidde lwaki bagiteminga emyaka 10 era etuuka esa n'ebeefuuli ye mukazi tosobola kuteminga teri kintu kiteminga mukazi basala obusazi bagamba kankwagale nga buuli wallahi amun omukazi asala obusazi nagamba kankwagale bagazi oba oli zida oli mpala enywera miguwa omukazi aguma bugumi n'agamba kanywerere kwona omukazi akuzaalamu n'abaana nga sakuwagala agako ne muzida afuna n'abazzukulu omukazi akuzaalamu abaana batano takwagalangako nga buli wamwebakangako nga jasita alinda bulinzi jasita omanene yatunu yaman mbadde nkyababuulira omukazi ekiso kye bayita omukazi era nze abasekerera omusajja nga afunye omukazi sigina kweri
Olaba nga internet. Internet obakweri mu mpe ekigalo. Internet kweri. Network kweri. Network kweri. Olaba kuba network kweri. Omanya omukazi muzibu nnyo. Ya, senga acid nkwagala nnyo ngenda kuyita senga acid. Omanya omukazi kintu kizibu nnyo. Omukazi nziwanjira abakazi nti muli babi nnyo. Ate mba bwekitiibwa kuba masi wa mukazi kitiibwa mama nga masi mwa kitiibwa. Bengambye nti abaka boyi twerimba nnyo. Nawe ngamba nti no. Asale besinga abasajja twerimba nnyo. Bwe ndaba omuntu azanyisa ekiro kye bayita omukazi kuba omukazi tasalangawo. Gwengo lye n'omukazi manyi omukazi kya kintu kitasalawo omukazi tasobola kusalawo bw'asalawo aba yeesaliddewo tasobola teri mukazi asalawo kati lembo oyo omulaba I can guarantee yayinza okuba nga yali si musanyufu. But she wanted to achieve. What a statement yange ano. Senga acid nkwagala nnyo. Mukazi gwe nsinga kwa Facebook wamita senga acid. Bamira atochi bananta zavuga. Omukazi tatsalawo. Nze nkugambye lema nje kuba simu sanyufu gye mulaba gye muli nga bere yasubira sibira yawo. But all she has ever wanted was to achieve something gwe mukolo embaga. A woman can settle for anything. Niba simu sanyufu asobola okubeera. Nze nkugambye omukazi asobola okuza mutali takuwagala ngako. Nankubona abazzukulu emufuna n'abazzukulu naye nga yali mu nnyuma mu maka omukazi aganaga mwene gakula n'agalinda agamala okugwadiwe kimu nakikuba akamwe si kitaawe yali mbeera yali nsonga bweti yali nsonga maama bayita bamaama mubamanyi mmwe kye bayita maama omukazi nziro zasiro omanya omukazi bamutonda mu ngeri wetu kamabuleko bakyaliba Omanya omukazi teyebaga. Abakawboyi banga abafumba bo bali abakuba ensolo mu njulire. Gwosobola okwebaka n'ofuluta omukazi teyebaga. Asobola okukola ekintu kyonna kyonna n'okukuyira amazzi. Omukazi balina ne life asobola ogigavaninga ne bakugjawo. Yakufumbira emmere asobola okukuwa obutwa. Twepangira na bwereere okwepangira ku mukazi oba weepangira na bwereere kisolo kizibu nnyo. Katonda tuwuddisa abasajja n'atuwa ebinege n'atuwa ebirevu butusajja kudde mutukanga agaloboozi. Tetulina kye tulina ekikangako ekyo kisolo kye bayita omukazi kizibu nnyo. Abakwa tena kuwe mmere na swali n'ogikomba no tunyeba n'obuuta so okusobola okuteera mu obutwati any given time n'otulabako noti jjo kisolo kye bayita omukazi nyinza okuwa history y'abasajja abasinga okubeera abasinzigu nga abakazi be bayinyonye empire yabe bagisudde naye nga abasajja banawe babebaako ne gavumenti ne zibalemu. I can give you names of prominent celebrities nga bazimba empire yaabwe nga ida bali bagagga omukazi yamusuula oba nga bali basajja njasa kiggu naye nga abasikazi be bamuteeka wansi na katikati kyali talina waali naye nga mukazi yalimu mu struggle. Ng'oyagala okutta omuntu muteeka kali kakusase oba kiyinza okwanguyiza omuntu okutta nga kusindikidde mukazi okusinga okusindikira omusajja. Zimbabwe delay masimu sanyufu. But she wanted to achieve. Tatulida tuli mukama atuli malimba msajja akwadde ebinege akwadde ebirevu mbosajja kule okuwa oguloboozi. Kamale. Abakazi. Omukazi asobola okuba ku basajja bana. Omukazi asobola okugamba ngenze mukatadde bagende bamukoone nawogera nagenda nafunamu omuntu amukwata ejja neyebakamu n'osaabala amawolu. Ng'ozirise. Kazini ani yamutta. Yatta abantu ameka mu nsiko. N'omukazi gwe bamuseye omukazi omumanyi gwe. Nje kye bayita omukazi kisange. Nje n'okusinga Museveni. Omukazi
omukazi asobola okusalawo n'agamba tojja kulaba mwana naye nga yagala okaaba obulamu bwo bwonna ku ngeri gye wamuyisaamu. kati Neema naye ngeri gyayagalamu Kenzo bw'ateera amaalo kiba kiweddemu yeetagamu kano okubeera kalwanalwanako omwana. Mbagambye bonna abamuzaala abagagga bazibu singa omwana alibadde musanyufu bameka abaabavu ffe tetukuze naye nga laavu y'abazadde bonna ogifuna nate kiruma nnyo omwana ngoye kulaba nga bukimu asobola okukifa naye nga kifuna ku sayidi emu. Ema omukazi afuluma awo ne bamukoonamu najja neyegaala amagulu n'osaabala amawolu omukazi asirika muzina nosirika n'opika n'omuga oli munagisi ya musajja munobalina emirimu omuntu wasindikira omwana kuba eba firimu nerere kumama abaana bange nga nzalira abaana bange babiri kazi bayita mu biso bingi eba firimu. Omukazi aba muzira si omukazi si mwangu. Tuli nsolo nkambe mukuze ebirevu mbagambye omukazi kintu kirala. Omukazi bw'asalawo asalawo asalirawo ddala tebatera kusalawo naye bw'asalawo asalawo omukazi asobola okugumira emyaka 5 naye ng'agala kulumya muntu. Ngone wakusaasira nanya batwala mpula biri esunze. Ngone wakusaasira sinna benjogera kuwabadde ku pate bisi byogera ano ekitono nnyo kiza abantu mu mawulire oba oli gapaafa tukuza mu mawulire. Zizo Juma saasira bamukuba ecupa akazi lobaka bugeni wa people power yenna mwenze njogera katu omanzi wa people power waseka nga bakuba kusaasira akacupa saasira kyabeera ayagala NRM gyebeera eyagala lwaki teri abakuba bucupa santiri lyabe kutega ssente ambuza nawo gamalira budyo anyala mega ba billions ezo okulema okusponsoringa abantu abakola obuvere bakuba obucupa teri amukuba bucupa mwagiza Bobi Wine bebe kubye naye ngenda ku church kino nabbi abiri munampona no mangi alenga neyongera kukula nkudde ne mangi yongera ale omala biyira mupya sikana kuddamu kuwanika ku makanisa mukaba bontwala mwaka ogujja soddamu kwogera ku musumba yenna nti mubbi bavubuka bannange mbadde mbasaba omwaka ogujja ebintu byonna byonna ebikutwala mu kanisa teri agenda kubikuwa Yesu taliyo. Yesu taliyo togenda musanga mu kisaakate kya bujingu Yesu taliawo. Awaliwo manyi ga muntu ali mu kubalimba banne baganda babakuba nyama je mwana osanza abavubuka waliwo akabondo kabavubuka abesire mu kanisa ensonga ezibatwala kanisa tegenda kuzibawa ensonga ezibatwala zasizibalira ku ngalo mbobufumbo buganye Bulandi Road yangoba ulire ensonga zino obufumbo obuganye Bulandi Road yangoba bunonya abaana nonya mulimu bebi batwala mu kanisa ne babakuba amajja baganda bange zezo n'ensonga gwe tuzinyonnyola ku ngalo zino ebintu osobola kubyetuusaako nga gwe nga wekkiririzaamu tebusobola kuleba pasita n'abukuba pasita Serwaddaano gye muzungira eno omwaka ogujja muwaguze ku bwongo
Landlord yakugwa wayingira ennyumba ng'ogipangisa okimanyi yeetaaga kusasula kyo kyolina okukola kufuna mulimu kulwana kola kyonna ekikulinanya olabere ng'osobola okubeerawo ku dduniya mu kkanisa bagenda kujjako n'akatono koolira teri ggezi tewali yesu omwaka ogujja sigenda kwogera bannange nze ku basumba onoonya mu mwana kati omusumba okujja kugulagala jasi weebake na musumba te omwana togenda kumujja mu kkanisa omwana oba oli mugumba bw'oba oli musava ng'osobola okufuna omusajja mwana weebakise n'omusajja era omwana ojja kumufuna kyeweetaaga gw'olina kyetuusa ku sizini embwa eri bizinesi nziddamu vidiyo mu kitambuze yesu tali mu uganda tajjangano talinnyangana na kigere nze lusifa nze ndiyo yesu ali mu ggulu era baabeekolera bamulaba boogera naye buli lunaku yesu tali mu uganda nze ndiyo noti olo pastors please pastor yani wawawere yakuwadde obugagga gwe mazzi mumbuulireyo yagaba obugagga e uganda nga tamala kukujjako nolire embwa zino munoti olo pastor mbala mu pastor uganda gwe matako gwagaba obugagga agaba enzalo mumpe yani neosanga abantu mwana bali mu bisakate mu tv bali mu balimba mwana omwaka ogujja bannange mumwekubya obwavu akatolo kemwina mulandiro lyangoba ogenze kukusabira wagenda opangisa ennyumba zaali za kitaawo zaali za bwerere nina landiro wapangisa akazigo omanye bandi wedde ajja kukusaba so noonyanuunya mulimu gwonna gwokola oba otandikawo okusiika mbizzi oba mpuuta tonyooma mulimu ofune sente za landiro ni piriyodi naye amakanisa gasingira ddala amasinzizo gamba institution ebyekuyigiriza kanisa kyaki zisinga amakanisa gasinga amasomero obungi amakanisa gasinga amalwaliro obungi yesu tajjangako mu uganda awo nayogera n'abasumba b'e uganda temuli ate mwe kamba buleka ekyo kimwe baganda bange mwete mwagala kukkiriza mazima nze nfunako negana amaduwa n'amasinzizo gana amadini gaaga abasiraamu bakristaayo baprotestanti bakatuliki awo mamaze naye yeddiini eyo yajja oluvannyuma eyo nga manjiweteekejweteke ey'ekisirusiru ey'abasinnamu ey'abalokole teyavuwaza abantu sibiwulira bino mu bakatuliki mu basiraamu nti bavuwaza abantu sibiwulira naye banisezeza abalokole babbi uganda era nze omwaka gujja sigenda kuwanika ku musumba yenna era mwe mugenda baganda bange ze mbagambye musinga okwagala baganda bange mwe mugenda obyetuusaako temugenda wa muntu kubabba talina yesu nze manyi abasumba bangi nnyo basiiba ku wayini basiiba ku bazina ennyolo manyi abasumba bangi nnyo bakola ebikolobero bangi nnyo bayaye mubamanyi nene musiba nga mubagoberera mu Holy Ghost fire yesu taliiye uganda nze ndiyo nze nabona yesu mulina kusaba n'omuwuliza yesu ali spiritual wesaba yesu akuwulira mu bba talinyanko mu kanisa ze uganda ze mbabuulira talinyanko mu kanisa bwe uganda ze mbabuulira yesu gyali mu reality netalinyanga mu uganda abo n'abalimba nti bakuyitira yesu kanne mutudde mu mazima onoonya kibanja muloonya puloti bate musumba akusaba sente akusabira ogule puloti ne mutulaba nti gwe musiru kasi kino kolina okweyagala okwongereza kwofune puloti kamusumba akakutwalako olaba oyagala mwana tomusumba akusaba sente omwana omugula kitegeeza waba yagaana omwana tawuli mufuna bannange omwaka 2020 mukendese ku bwavu naye ng'ate obwavu sagala mugambe nti ensibuko y'obwavu ebadde ekkanisa ng'ate ekkanisa gw'otindiga olugendo n'ogendayo togenda mu kkanisa nga gw'omanye ekkanisa gonda gw'otindiga olugendo ne weetwala mu kkanisa abasinga mwekubizza yaka mwemazizaako amayo mwemazeeko emirembe mukatutte naye nga kkanisa so omwaka ogujja mbagamba baganda bange nze sigenda kubabeereramuko mu bino ebyawagundi mbusimanyi mbunno omusumba simanyi atutte sente zange mamanyi andi kano kakwetooloola nga tuddeyo ku kats itwavudde ngenda kwetooloola mu bwenti era nziremu kuleema nziremu mahumba kati netooloolamu era tuddeyo ku kats
Ndi mukatuliki. Siri mu bibuzi bo. Nze musajja mukatuliki. Ndi mukatuliki. Tondetera bibuzi bozi bye. Catholic. Tondetera bibuzi bye. Wali? Duwana kwanza tuacha sirimu. Basajja bannange omukazi bakkiriza omukuba omutwe banya kadi ngwa mu formula. Omukazi yena bali kuwa omutwe nakkiriza omukuba omutwe banya n'omulala agumuwa. Captain Serio talk. Tawayita munamukisa nti omukazi akuwadde omutwe. Mwega dange. Era video eno njagala mbusalesale mu portion buno mutambuze talisa awareness. Tokazango lika uboyo liyo n'ogeze ujja akasolo ko kayingiza omukazi nga tekuli condom nakkiriza. Manyi Lucifer akolera nzi. Nziremo statement. Waliwo abakazi abalina ddogoma eziwoza mbu simanyi condom zibawunyira bubi nabo gye bali e Uganda. Mbangundi otuzitwa condom tusimanyi tubaleta ebisuko wansi babutukole bafuna ensundo abo gye bali e Uganda bakawboy njagala mumbulirize ba blood. Bidi abirisi wakuseka buli bokwata akasoko n'ogeza okwatunuza ku mukazi wano ku matama n'owabeera akabugumu n'oyingiza n'asiika manyo yakolera nzi oyo duka waliwo omukazi gwajjirayo akasolo bwati n'asirikirawo ngali mu jangu nakulinda dda gusiiga ennagisi zinalike site daga sinda jabulayo omukazi nangamba siwe mukondo mwe muleeta ensundo nagamba laba nnogana amazzi mulimu ebikazi ebirina ddogoma nga kigamba simanyi olusi kondo mu lujubimanyi lumunyina mulimu omukazi gw'olabanga mutemu agenda kukusaaba waliwo omukazi gw'olabanga alina kyayaga waliwo omukazi gw'olaba muduufu n'asirika n'abamba amagulu n'awuna naki ng'akiriko nova n'ogamba banno bunna akwagala mumanyi balina ddogoma omukazi anakutayira waatandike manyi wagamba balina mulineza ati balina ddogoma zino omanyi mulimu obusajja ebibuyabuya nga biroza omukazi bwakuwa omutwe nti aba akwagala nnyo nti nno aba akuwadde obulamu bwe kino nkiddamu era statement mugikuwa ng'oli cowboy oli eyo omukazi yenna akuwa omutwe n'omulala agumuwa tonkikubuulira kino kwata singa mu notice ziwandiike bw'otalikozesa kapiira ng'olina omukazi manya n'omusajja omulala bw'ate wali kizi comfortable with that punct sirut musidi wakiyita omuwala yaŋŋamba tikondo mwe muleeta ensundo nafuna olutiko mikono muzimuleeta ensundo esaawa ekuba kusalawo okwo ate neetira ng'oli cowboy ng'oli awo olaba vidiyo yange vidiyo mugitambuze information is power sira kudde no kubeera nga nsomesa gwange mutambuza vidiyo mutambuze vidiyo temundyaza amaanya vidiyo sinaba weetambudde eno muli mukulaba bulabi bino bigenda okubeera nga bbiri abiri nsooka nekwekemu muwoza musiba muwoza mupenge kamu live wano wezija live wano ate mutambuze information one bino musiba muntambuza musiba Facebook ziboalingi simanyi kingwa ku Facebook kamubaka bwekoma butula butuzi mane muli soko tambuza Facebook lyo mwampe shares 10 nze mbabulire tulwanziza tucha sirimu ngenda kubeto olula paka mulema tudewe tukomewe era tudon paka mbuchupa soko mpe shares 10 buli omo babiri onyoza amanya public awareness nzenna nyiri jo tedi akikubanga nzenna nyiri kino nani bela kwatano nzenja kikuba onafuna office silivaawo ni mubi nyigambo njizibwe nti information abantu bagifuna nasi nyigambo njizibwe nti nkoma weda kakati
waliwo abakazi fomera gye balina ngenda giba weesiga sirimu naye oyagala mugitambuze mutamuze vidiyo eno mumpe shares just singa 10 buli omu oterere waliwo information erende nagitinza okulwala mu sirimu kati mulimu n'amawanga amalala ngenda okulumba sayala okubeera erito biti twanye tribalistic naye nga ngenda kubabuulira amazima bana bivubuka bino ebiveera simanyi mu western bino ebibe bikuba akakyabali bino nebifunya bikoze kyamaanyi nnyo okubira nga birwaza abakazi obadde okimanyi obwa bukyabali tebamukubisa kondomu mbwolina kukwata simanyi bwoti simanyi mutwe n'obeera ng'ozannyazannya bwoti waliwo omuntu ayinza okuzannya ku mutwe ogwo ku buswandi obeera ku mukazi notambaliza ng'okataddeyo akasolo gyali akuba obukubi okwo n'abeera ng'akuba bukubi bwototerekayo kasolo gwe mazinga bakutunda mu matiriyo ki omanyi fiction ebeerawo omanyi amasanyaza agabeerawo just ku matama mbugozannya buzanyi bwoti obeerengo yiga kikyokuba ekyo eddobo lyokona liwanda obusagwa buli bwogwa oli ku ddobo liwanda obusagwa obusagwa bukuyingira si ennagisi abavubuka ababeera mu west africa simanyi west uganda abanyankola abanyarwanda abakiga abakuba obukya bali bannyinaffe ate obwo bugaziyiza bannyinaffe woowe mutambuza nnyo sirimu kwate mwambala kono mwakantu ako okunoga olina kakubamu nga tekambadde kono bavubuka mwena mutambuza ennagisi awo tuza kubikkawo boya tutambuza ennagisi kikugamba muno akakyabale kasinga okubeera mukinimanyi kuzanyira mwendi ku matama zanyira mwendi ku matama kikuba eddobo ligenda kuwanda obusagwa njikuba buli ddobo lirina okuwanda amasana eno wanda amasana omukazi nakasaleka okuwanda amasana agwamu bwati nga atabuti bwati nga kiyingira kiwante kikuba kiba kikuba bibajjagala kikusi abo bennyini abasinza okutambuza ennagisi abakawuboya abatambuzamu obukyabali abasajja babingi jukira tubaka kyabali yambadde kondo alimba mu muzanyiro buli bwozanyira omukazi ku matama okwo nozanya manyi kyoleeta omukazi ogenda mubikkula boneti ajja kutabudiwa ati ogende olazeyo obulaze ogambe ovayo okuba bibajjagalo abo batambuza obulwadde ndakuba wabasinga okutambuza ati ndagisi yennyini era omusajja akasaako gamba muzagenda kusimanyi kuzanyisa emyaka kyabali muze kuzanyisaako tuzanya buzanyi omanyi alina gyagala okukutwala kubajjakakubajukirako kaberamu olutenze nakagezako kanema nabigezako nga binno buliogezako kakuba kalina obusondi bwekakuleetako kanangaopoenga omuntu ng'oyingira jjana waliwo omukazi gweyinga nabeddamu katonda mugulu gyoyingira walinga wali ova emmese ensolimanga mukatonda mugulu ate kakutesi ng'onoolola sirimu era omanya omanya otya omutima ogenda kubirira bwoti omaze okutippuka omunaye omukazi nno agenda okulwaza obulwadde era omuwulira wani oba omwana osooka n'omutima ne gukuba nogamba unawulira mwamma ekintu ekigere kikkuba nogamba naye kino nkoze kyakyo obumamu okutyoka okujja nodduka luno mutoireta onaaba akasolo gy'oli sirimu aliwo akulinze kumba owunyambugo era mulimu ekintu ekijja instincts zikulaga nti wano otomedde obaamu akantu akakuyinge nogamba wano nfuukudde kasasiro ennyini bannaye nyinza okuba nga nzijeyobunya 2-2 ngamba mubatambuza obulwadde nze kannemaka akakyabali lwekagezako sisobola kakubira ddakiika emukuti ku buswandi obuba wali nga nawe nakuyingidde nenkuyiikula n'ompulira nze nsanyira-zanyiroko webakubikira zezeku mukazi saiko omusanyira-zanyiro webamubikira bamukubira siba bagamba mbulisasa simanyi mbofiiriddwa nga mbadde kuli munneeca nga ndi ku matama yingira yeekaala awulire nze bakyabiŋŋamba ebyo era n'abanyankole mulina obugumiikiriza nate mutambuza siriimu kuba sifiringi ezibeera okwo muganda wange mukakkanena muyingidde afiya ekirala abasajja take note twerakwanisa tutya siriimu abasajja take note. This is a very serious issue, by the way. Very serious issue. You should take note. Omusajja ina kwa boy nguliyao. Share the bomb. Kwanza mta sharing a video eno zemala. Msonga chimu nga sema mbamu usija mu inbox. Batefa Facebook etubowa. Naleka kwa mpuna malumu. Tazila chizima kulira. Omwana mbana mtabali wange moyo kwa nga mzabera akosa. Richa abera akola nga mumpoke ni atumai mkomao. Tetuila sema video. Mutambuza video. Mbada nchaba gamba banana.
Men should take note. Bw'ofuna akawala n'okateeka ewaka ne kagaana okweyambula konna okwekuba sipeeyi toweebaka na mukazi ataggyeemu ngoye zonna. Baana boola bakwese kisipi mu buleega bakwese kisipi mu butoopu omukazi ateeyambula talina kyakulaga kyotalabangako tozina ndaba kuki talina kyakuyamba nagisi gyakuleetedde tozina ndaba kuki omukazi ateeyambula yenna nze mutiira ddala. Omukazi alina okweyambula yenna mukwate yeetoolole mukebere mubuze n'enkovu wagijjawa akugambe neetemanga ntemenku omubuze ate ne wagijjawa akugambe akasooka ansala akugambe ne wagijjawa kabina munatula ku musumaali oyo gwoba aba akulimba nga zonna nga byonna accident ziruka ku oyo akulimba ali ku mpiso zino ezaatana mirundi esatu gwoweesa emisumaali gwogituulako. Waliwo abakazi abalina ebinnyanja bino amabira galimu ebinnyanja abooze mbatiira ddala. Mulimu empeke empiso abasajja mulimu eddagala lyebakozesa abalwadde ba sirimu ezireeta ebinnya ebyo mu mabina ajja kugamba nti nali omuto bankuba eddagala sibalina enzimba obubina akulimba. Waliwo eddagala lya sirimu eriwo ogulya ddala kati obubina. Omukazi kasita omulaba nga obubina bulimu hiipu bulimu amasimanyi bulimu simanyi ziddimpa ebinnya nnyenyenye bibeera nnyo ku bakazi abanyankole nyankole abo ababeera embalala. Look, ready for your life. Akabina kalina okubeera nga kakalu supercharger ng'olinga akubye ku ttena. Era omukazi bw'omusanga nga akabina kalimu ebinnya nnya misinde ready for your life brother. Nze nkubuulidde. N'omutuusa n'olaba w'enkovu n'omugamba wabaki nti njagye yantema. N'omubuuza ate wano wabaki natula ku musumaali. Wano ate wabaki nali ku booda n'engwa nga ziriko nga 15. Kiki ky'ogenda okunyeba? Duka emisinde. Duka emisinde. Gasiya. Tugenda kubanza tutya tusiriye. Nina kubabuulira. Omukazi akumma nga agaanye okuteekako mu ettaala mutoteekako ttaala. Men tambuza vidiyo eno. Omusajja tambuza vidiyo eno ngenda kuba buli alina kubawa information abasajja mutambuze vidiyo eno. Buli bw'oyambula sekisi ekiro n'oyagala okumutwalamu n'agamba ati nno toteekako ttaala. Eyo ebeera sayini eraga nti alina kyayagala oleme kulaba. We are living in the days whereby all of these girls right now they are being assembled. All of these girls today they are assembled. Ngo gule chitamba chana mu IKEA babere bula manyo gule chana bachikwira mu box no chepangira. No makazi benda kuzobali assembled. Mukazi yepangula najja kakabina najja kamabere najja ko nga yepanga bwepanzi nga kitanda. Ababire bayise mu bintu. Omukazi nga tosimulwadde kyaba yepanga panga. When you detect omukazi yepanga panga emami kuba episo minene akabina bulenga ina byapakidde mu bubina bonna ayambadde bambazi duka akabina kasi sirimu yakakuba akubadde kasi yafuka muserebere kati yepandinga duka. Run for your life brother. Run. Abakazi abasinga abalwala ddala mwana sirimu yabayiwa obubina. Bamuserebeni kati baana beasembolinga obubina. Omukazi kasita ogamba mutosaako ttaala okuba alina byatayagala olabe edduka. Omukazi alina ekye bayita ebikovukovu okuva wano ne wasinga okubeera embuga mu Katonda mugwe waliwo olaba amagulu gali lwafa alimu enkovukovu toyitawo. Run for your life brother. Nabagambe bili TV okuntuukira interview njaga njitunda $1,500,000. Public awareness interview mwako ogujja njitunda $1,000,000 yes. Ku TV yonna. Ekitone nnyo. Olwakuyisizaamu. Tugenda maaso n'omusomo. Omukazi yenna bw'otegerera nti mulwadde abakazi abasinga. Omukazi omuganda omuddugavu omusufu alina okuba n'omusino nga muddugavu. Take note. Men take note. Omukazi alina okuba mu real life n'omusino nga muddugavu. Omusino gulina okuba nga muddugavu. Abakazi abasinga naddala abedda
bavuganga eggaali omukazi wange tuwabira toilet paper kwekwe omukazi avuga eggaali kugamba nakulumuka n'emisolo gifuukira ddala black gifuukira ddala rough omukazi alina okuba n'omusiro nga gwa black bw'osanga omukazi n'omusiro nga gulimu olwa pinka gufaanana nga zino empeke z'abalwadde ba siriimu run for your life brother ono run for your life brother omukazi alina omusiro gwa pink run for your life kyensonga kimba kyalimba gamba mwana amaddu mulina okugareducingako for some climax level toyingira mukazi mboti tunulayo olabe wajja olaga bw'oteeka omutwe wava emmese ensolima tunulayo olabe wajja olaga bino ebintu mulina okubiraba 2020 tugenda kuba buli omukazi omuntu alina siriimu afaanana atya we have no life for stigma because ebintu tujja kubabuulira amazima wano omukazi alina okuba n'omusino nga gwa black gubeeramu olwa pink run for your life ali ku ddagala run brother gubeera gutya ogwa pink abanga atawazisalira eddagala lyensandago share the bombo clat video generals ogwa pinki abanga atawazisa eddagala lyensandago gino emikeeka run for your life brother muveemu amaddu badma youths muveemu ebintu by'amaddu tunula gy'olaga bintu tobafuna nti omukazi akuyambye buyambye okukuwaako ombugo omale gy'okukazi akugulya amagulu oyingizeyo mangu odduka ozina kirinnya mutikka gy'oliko basponsa kumanyoko ogenda tomera mazzi bwoba gwa pinki dduka ajja kulimba nti abalongo bamwoca alimba abalongo tebooca mbugo omusino gwa pinki buba bulwadde somehow uno afisi MC Cuts lips zivuusi za pinki amutandise okuwoza nti nakkiriza wa n'omukazi omusino sebe buyinza okubeera ogwa pinki n'ogamba Jesus Christ I want to do this Mumanyi waaki ekijanja kya Judith Hali nakitya lwaki mwe bawuza kijanja nze nendaba ekirala I saw the color nalongozi my friend nalongo namugamba kala yo wajijja abalongo bakwokyayo tosobola kubba abaana bo waliwo nalongo ayinza okubba ebigali by'abalongo be beezaalira oba obba kyoba webba nennabuuza nalongo ekijanjalo kya red ekijanjalo nga kinene nenge kalansi gitegeddeeyo. This is why you see don't comment about cat situation because ununyam that. Ununyam narangos bin. You are in a problem. Tunulira kala. Dayola be fana this bitch aliko ku internet chakarachi. Look. Run for your life. Jesus Christ. You did have that in look at the color. Pussy. Mumbira bila kungulu fitu bila dela pakiri tusuka na motu bila tu fitu gende dela pakiri deep tula wala bajasi fitu bila jasi wezi wanu unu nyamde bindem watch out for your life go look at the color what you nyam look at what you nyam oja kakas muna uli kugira kwe musikas nezijula janjalo cha ndalo cha karati pussy run for your life. Sharinga video ko neba cowboy ngina babuli ya cowboy obulwadde wa sirimu afaanana atya. Information is power. 2020 ngina kufulinga power muja kuwulira kye bayita amani. Zamani eva kamera constant. Bera bwezi wanu. Zamani kamera constant gadi mu bwezi just nga controlling some controlling just spiritual awareness. Seta ga kintu kyonna kirala. Seta ga kintu kyonna kirala. Sponsored by myself. Mona baganga nabagoba sete ke teri muganga mulamu mpayo muganga mulamu Uganda nkubo ulabo sive ku internet mona balwadde bayina ebizibu ngaze empana abaganga sayina budde buwana baganga bona balwadde buli bobya ne cowboy gwedde mu ngoli wano laba video yange noba ne cowboy nenga bwayima akasoro kadde no wait
kirinya mutikka kaja strike waliwo kye bayita abasajja musoke muwulire sirimu akuba akasolo n'akagongobaza ira asobola okukasuula endali sirimu aba yakuba akasolo ko n'akasuula endali nga kaddakati nga n'okuyingira omukazi osooka kukola bwoti ssebo n'ogenda ng'otambulira bwoti ku sayidi emu tugende mpola saagala munkwate bubi genda mpola vile jagenda okuddamu okukola genda gikola nga 3 mu lusooka omwaka nga mukuba fireworks era manyi mujja kubeera kugenda kubabuulirira lwengenda okudda ku Facebook era ku lwa 3 mu olwo sirimu agongobaza bakawuboya akasola manyi n'agatta kati bo sirimu ono alina entonda asobola gamba tulekeemuko tuli ku vacation obusobola osanga omukawuboyi nga bw'ayima akasolo kaddeeni oyo aba yakugongobaza ng'oli mukazi sooka otunuulira omusajja mukwate embalaba ogirabe ekutunuddemu bweti kirinnya mutikka ejja kwala ali kasaale oba si kasaale kalimu olulalirali ak'olulalirali dduka sister run for your life my sister run for your life omusajja obutaliko ky'okuyimba nakasolo kaddeeni ketumikkiriza biki kalina kubeera bwe kati era omukazi yenna ng'olaba vidiyo yange no bw'obeera n'omusajja nga mugezi mu kikuba n'olaba akasolo kalimu olulalirali kali eno tekali bwe kati run for your life sirimu yakakba n'akagongobaza n'akaleeta olulalirali dduka emisinde omusajja kyobaamu olulalirali waki ogenda bwoteno notandi tusimanyi Southern Dakota ozakata olina kugenda wane wabeera omulabe eno lwaki owetumikkiriza ogenda mu front ate onoonya bubudamu eno sirimu yaba yakugongobaza akasolo togeza tulimu my sister munoonya abantu abasongovu in real life saabegongobaza sirimu aba yabakuba run for your life my sisters nebambe babuulira nogenda babuulira ebirala dala kusiiga temugenda kusiiga muntu yenna sirimu akasolo kabeera kabalema omusajja yenna agira ate n'ekira omulwadde wa sirimu omusajja abeera atya tulinamu abakazi abali ku vidiyo yange nomusenya tulinamu abakazi abasenya ng'okwata omusaaki gw'omusajja n'ogwebazika n'ogamba ko weesenye mugita simanyi zibbulojobu zita zibbulojobu ekyo no sibimanyi siri musengu nnyo kwenkanawa naye mbiraba bulabi wazi bino baabigenda sisobola kumbatika ni g'obatika nze olwo ebito ebiza okukubya empi n'amatu negaleetamu omusaayi nze gesokaliko bibozibozi byembusimanyi ombatika munnuno ni gwonuuna kumannyo bakubeera ne vibrator mu ssimu n'ogenda onnuma byebekisiru nze mulimu ebintu ebiza okukubya omukazi neze babanuna era ng'oli mukazi gw'oli eyo ng'oliawo omusajja gw'ebbakuli tolina magezi omukazi asenya tolina magezi uzate wenfukisa gwoteeka mu kamambo obatika kiki obatika musoki kigweteka mugusiba gugera mutoira gulegejja bugobatika obatika ki look at these fools nosanga ekikazi nga kyonna kikimu feelings manye feeling ekikubye omusajja najjaka so kiteeka mu kibali obatika ki obatika ki nze omukazi bwaligeza kukuleta ko propaganda ati kind of no fokare mbonuno jakakasa nze mbize ekola supu kukuba ebinnyo nze ombatika bambatika koma nnyoko 2020 we say no to disabled dicks that me telling her ani gobatika nze wenfugisa gobatika omusajja otwata obulyango ovumbika bugundi eri mu bugozi omukazi wasiba omusajja wasiba bikimu simanyi bolagala koma nnyo wonya walinga evumbi wabanga ebwokyezaayo emmamba mbunawo simanyi bolaga bisoko bya gundi oli musiru ojja kulwala mansa gwe bayita mukosi run for your life nze tebambatika ani gwobatika ezo ziddogoma zamwe z'ekisirusiru z'ekisiru musimanyi bw'obeeramu nekikkanga n'ogenda onnuma n'abasajja nammwe mulisikinga nga bakubatika alina life obulamu bw'obuwaddeyo buli mu mannyo go agenda kuluma mbulumi what owunyambugo gwe bagenda kukugolola mazzi bw'oba oli musiramu bagenda kukuyisa mu manju bakuteeke mu mwanandaani owunyambugo gwakkiriza ye bakubatika
ate mulimu abakazi abalina ebintu ebyo nga balina amabwa mu kamwa nga bagala okutambuza siriimu atambulira mu bintu byakubatikabatika abirira nebbwanga liya amanyi libulidinga mulimu abantu abira nga babulidinga mu mannyo balinamu omusayisayi that kind of this contact says nagenda akuluma nga bakazi bali lwafu bakulageze lukira akabiri ako kali sensitive na abasajja batali basale kati mukasajja nakazi agenda kukuluma mu bulumi jasika tono nnyo ata anoonya jasikasuwa n'anunda bamugolooza munaayagala oggi kumba anoonya engeri gy'oyinza okusweringamu katono nnyo obeere ngo just olirizinga akasaayi mixingamu akasaayi k'omukama akuwa nagisi abanga akayamba akakumizi nze bambatiga abakazi ze ebintu byemmwe mbimanyi byebibayiriza muje mukubeeyo omukazi akubatikanga jasita anoonya akasaayi ka kontakiti siri utatambulira mu malusu yes naye oyinza okwesanga omukazi nga alina agabwa mukamwa alina enagisi alina ebibwa birimu n'amasira biri eyo bibundikidde tagenda kusenya alinze bantu kubattisa mumwa mulimu bakabaka bazibanyizibulo jobu nga ye tagenda kukuzina osanga omukazi nga ye eva profession ye kasita kununa akumazisa nga ye aba akumaze nga bakukwata bwati emumbwa oba ekisunda mata amaking sure this tukola togenda kusunda mata togenda kusunda bongo akuveeko nzengo njoli mbumo batiko ni gobatika wewe kummanyi ali bonuma abana bange bagambe ki teta ndi abachi ndibali bambatise ndibali bansenya gonsenya ngeno senye nyoko wachitawo tonzanyira ko nzalo ndi batanzanyira ko penge zino romantic babingambe nya bakazi benze sinkana nebyo sango omukazi alina sirimu yakola ata mwali mwegerezali waliwo omukazi gwozinanga naye ng'omuzina akutte bwatya nali mukwekuba kutakula wano wati kuguni kudingidi omuzadde mbakaso naye nga ali ku dingidi naye bwa seba kasobola kumwekali naye nga ali mu dingidi mbwamale umala biki wajja kuyisa mu bwangu run for your life brother sendo tukubatika run for your life olkasozi n'omukazi n'olaba nga omuzadde mbakaso naye nga naye ali mu kukola bwati dogoma nno bazikola bukozi dogoma zino no dogoma abakazi bakozesa sewa bagala mbotoke mangu nosanga chipusi oli mu chipipi ara mu chitima chitande mu chimanyi mu changwa chiri mu kuzanyisa wala chadde olugala mu chimanyi run for your life chagala otukeyo mangu chiri mu kweta kula chitipulo obusa buli poisonous bugende mu kuyingiremo yebere ndagisi run for your life nze nyizo kuteka makasota iko kwekola bino ala mulimbu wakasoka ngechi Mwimunde bikaze ebikola ebyo otende mwaka so kiri mukola wechi mukimanyi kiri mukweta kula wano mukimanyi kitipuka simanyi kiri ku ddobo kunayikonda mu kitipuka amazi kisikuula kalimbwe myezi ebiri bakulangirira enti olwadde run for your life brother Zabito wacha binkola ate kutande mwaka so ate wekola bino bikiri wekola komanyo abana bagimba gambechi ndi accident atajifunya chatinga bambatise shami mubisa senkwagala nnyo muve ku mizejo okweta kulanga tubataddemu akasolo nziramu muve mu mizejo okweta kulanga tubataddemu akasolo ajemiza simirungi zadezi ndi mukupi mpine ate mwene mwalimu kweta kulana musitaje bichi wacho pisa mu bwangu wacho wanga mebo ina jola ogende obubonero obulaga njagala kukuteekayo tambuza video se njagala 10 buli omuze nkusomere paka silver one nzira mo kudda wano nga 3 mulumu okunda bala ibasatu mulumu nga nsibula mwaka ina kola video mwaka nga 3 mulumu na mujirindi okudda na 3 mulumu yaman chiwatule yabimbye chakabinnyo bebe kulu ebale bigga bebe kulu wafunya abantu nga bulijjo chiwatule ebimba tebirimba politics general from day one manyobera n'abantu abakwagala music wise yo general bebe kulu big up CM yaman out of there chiwatule ya jude
Ate wali laavu mzungu banyonona. Gwe mazi togezako kunchankala. Don't divert me. Don't divert me. Sisola kungamba muze ndi mukupi mpira weli ntende mwakazo. Nawo se we kutewa na sebo ku mwana ndani mbo utakula. Tuzina fena naye wezi nyisaga. Tuzina fena wangu wachi. Oli mukutipula nagiseri esingo kubeera enziwa etira katso obuzibu nze sebo ndabisi. Era jiba misinde nkata akasoroka kule mangu. Nguzira nawe oli mukweta kula wete kube kudisima ku dingiri musima nyimbo jama zikuma nyoko. Bili abiri munaona mwe bamazi. Ata making sure buli mwaka ya boss. Nchidamu every year I have to boss. Anu social media personalities gulinga mulimu. Chiringa chitoni. Nze everyday nonyo omuntu gwenda gegwanga. Kati ngenda kwata kumwego gwanga hamuza ngenda kwata kuchali bamuita Disney Future. Muganda wange twayogedde naye nalabinga ina chenyizo mukozesa wana afuka kizibu. Muve ku bino bya Disney Future. Naje ngeno musomera. Naba ebe musirichi. Tabu jelele bili abiri. Gabe video agenda kwenda kujikola nkudosa tumulumu. Nze muntu akuwoye nga bojja kugwa n'ogwa. Waliwo amadala g'otayitako ng'aga Lucifer. Ino siddogo bannaye. Kamini wabagamba nti yasinga okuyimba mu Africa. Siddogo. A character enemy system. Experience is the best teacher. Kibeera kizibu. Kibeera kizibu nnyo. Eno ye office mfiirawo. Mulimu ensikino ereesa siriimu. Omukazi asikinyisa ennyindo mwegendereza nnyo. Abayala kusiiga siriimu. Omukazi asikinya nnyindo, omukazi alina sikinyisa mumwa. Senga asidi ngenda kukubira ku simu ompe ku lecture. Mimba njogedde bubi, muganda wange. Omukazi asikinyisa mu nnyindo ng'emmotoka za kombi. Run for your life, brother. I hate that. Mulimu omukazi asikina ng'alinga amixinga sawundi y'ekibobe ne sawundi ya mix. Omuntu oyo run for your life. Run, brother. Duka oyite ne wosula. Nabagambe run this thing. 10 years deep on the road. Still the general. I run this. Character run this. Mbagambe ramba jukiza TV yono kula kwa interview njagala milioni 19. Echitongo. A real life. Babuli da mazima. Real life things. You see me? Isi! Omukazi asikirira mu nnyindo ng'alinga mikisinga ekibobere sauti y'omukira. Ono run for your life, brother. AIDS here if you bring panapatebo. Obadde otya. Omukazi olina sikinyisa matu na nnyindo n'amanya na mumwa. Any sound that goes beyond or passes through the nasal cavity, that is a deceitful sound.